ebizibu byenseno ebisinga byetufuna munange faba byereetera wetuba sefa ababyereetedde ebiseera ebisinga tubijja ku bajjajja baffe oba ne tubijja ku bazadde baffe ensobi ze baakola munange ebiseera ebisinga naffe abaana ne tufundikira nga tuzisasulidde oyinza okuloga omuntu munange ebintu ebyo ne bimukwata naye eyo mu maaso ebintu ebyo oba bakafaya n'amala n'akwata abaana bo n'olaba abaana bo kubonaabona emirembe ne gibaggwaako we baba bawala nga babbi nga emize emibi ne gibatambulirako abalenzi ne babba naye ng'olowooza kiki ekiba kibatawaanya olumu ebiseera ebisinga ebintu bye tuba tukola biba byatulondoola osobola okuloga omwana wa munno ebintu ebyo ne bimukwata Katonda n'agamba kale naawe olunaku olumu birikwata abaana bo just not tosobola kukola kintu ku nsi kuno n'olowooza nti ogenda kugendera awo ekyo tebakikulimba kati mukazi wattu Grace ebintu bye yakola by the way feeling eri sorry eri Grace ebintu bye yakola munnange ngalowooza bigenda kukwata omwana w'abandi nga talowoozezza ebintu ebyo webinkubira bakafaya ekintu kinaabeera kitya n'akyagala ebyo byonna munnange teyabitunuulira essaawa eno mukazi wattu awunya naye ate ekisinga okwewuunya nga bwe yali yalaamiriza nti munnange malayika Sayima amuwunyira ezziizi amuwunyire ng'ebitagasa essaawa eno ku bantu abalala tawunya naye ewa Sayimo abeera akola ki abeera awunya kino nno tufunamu ki ekyokuyiga laavu enkakete nyuma omuntu wakugamba nti sikwetaaga mayidi yakwata ekkubo ofuluma ogende olw'ensonga tabeera muggalanda w'abasajja era tabeera muggalanda wa mukazi naye gwe ono ogamba nti simanya kampadde ewaddeko kandoge simanya omusajja njagale mayidiya ayinza okukwagala mukana akaseera naye ate n'amala n'akola ki n'amala n'akwesonyiwa so twegenderezenga nnyo ebintu bye tukola mu bulamu bw'ensi eno kubanga ebyo ebintu bibeera bijja kumala munnange bituddire ekyokubiri lwaki oyagaliza omwana wa munno ekikyamu nga naawe okimanyi nti olunaku lusobola okukeera n'ozaala kati otaddeko omwana wa munno omudibo omutaddeko okuwunya omutaddeko ekinanaasi nga gw'osuubira nti ogenda kuba ng'ovaawo nakyo munnange ekyo tebakikulimba Katonda alina engeri gy'asasulamu oba oyagala oba toyagala aba alina okuba ng'akusasula so twegendereze nnyo essaawa eno kati Grace aliira ku nsiko kubanga ezera oluba okumulaba atandikirawo mami assuming ebyo ebintu bya mami ng'abikoze nga Sayimo alaba olowooza Sayimo asobola okufunamu wadde ka interest n'akamune eri Grace ekyokubiri Grace obulamu bugende mu maaso agende asabe agambe nti munnange ensobi ze nakola Katonda nkusaba onsonyiwe siriddamu kukikola omusajja atali wa siriddamu kubanga mwesibako awo nno munnange obulamu bujja kubanga butambula eno mukwano gwe waleeta mikwano gye gimukube olwo lunnanga bufaaki bannange tukolenga nnyo ebintu nga tusoose kulowooza inikeesi ebintu ebyo ebinkolera bakafaya ekintu naamalako nakyo naye Grace ebyo byonna munnange teyasooka kubanga abirowooza yalowooza nti ebintu bigenda kutambula bulungi mayidiya ebintu by'omusawo ojjukira obikola opapa ebiseera ebisinga ffe abafumbo oba ng'olina omusajja okola ekintu ng'ogamba kankikole mangu omusajja wange tansanga kubanga bbaawo waakusangira ng'ologa kitegeeza nti tagenda kuddamu kukwagala awo ebiba bigenda okukoma kati lwaki omuganda wange oba ofa n'ensi lwaki oba weemalamu okutuuka ku linessa omusajja munnange ebyo ebintu bituuke n'okukukwata olw'okuba oyagala okuba nga munnaaye ologa naye ng'omwana ow'obuwala Sara ogamba otya mama Rahuma Jordani ogamba otya Salinge Jalia ogamba otya Kemigisha Joani ogamba otya Mrs. Hadija ogamba otya mukwano Hadija ogamba otya Agnes from Kenya ogamba otya mukwano Kenya egamba otya Nalumansi Mastura ogamba otya Nachanzi Shadia e Saudi ogamba otya Diana Josephine Bujubuju ogamba otya Ndiboogeza Lydia mukwano ogamba otya Chalisima Aneti Muhaire Winston Harriet Saudi Nure Saudi mugamba mutya
Mwana mwala Madina si ogambotia, Leila Esaudi, Metrini ogambotia, Baby wa Samuano ogambotia, Mkwano Mase Esaudi ogambotia, Florence na Mayanja ogambotia, Mudondo Lydia ogambotia, Kamama Diana Esaudi, Madina Shamimu, Kago ya Beatrice, Mugamba mutya abana be Saudi. Baitha we mwebale kukola Saudi, Dubai, Jordani, Qatar, Bahrain, banange mwebale kukola abali ye Uganda. Ekintu mwebale kubanga mukikwasaganya. Kubanga batugamba nti Uganda eyokya. Naye nga bambi mwebale kubanga mwekuumirayo ate era munaye ne mutusupportinga. Naye ng'eyo tuvuddeyo, tuze ku mwana ow'obuwala Samantha kw'otadde Josh. Ngenda kubagamba ekituufu kiri nti Josh tayagala Samantha, wadde aliwo bino nga mumanyi abasajja bye bapretendinga. Naye ekituufu kiri nti tewali connection. Kubanga singa Josh abadde ayagala Samantha, bino Samantha byamugambye nti tutandika okubeera ffenna, njagala kutandika kubanga akufumbira. Yandibadde amugamba dduka buddusi Mukwano, leeta ebintu byo. Naye olaba amugambye nti ekintu tukiweemu tayimu, ngenda kugamba nti abakazi tulekerawo okubeera so cheap. Ono omuwala afuuse chipu era ng'ono omuwala alinga malaya by the way. Era omusajja asawa yonna agenda kubanga amulekawo addeyo ewa Joy. Kino n'abaana ab'obuwala kituwa eky'okuyiga. Toddanga ku ex wo. Ex omusanza alina omukazi, maama n'emuba mwali mweyagalako mu high school, biri byali bya kito. Oyo guy just yaba ayagala kubanga akukozesa bukozesa amale yeeyongereyo, asobola okukuwuddisa wano n'akulaga nti akwagala nnyo, naye nga maidiya ayagala kubanga akumeketako bibyo amaladdeyo ewa mukyala we Joy. Reason being tamanyi wa gy'obadde otagalira, tamanyi bakazi basajja ki b'obadde okola kimu b'obadde olina. Ekyokubiri, gw'omusajja akyamusenga ondabye, omanyi amakubo ge mbadde ntambuliramu, omanyi sitetasi yange bw'eyimiridde. Bannange tujja genda okuddamu ku ka common sense ng'abasajja bamaze dda okutuwereba ebirwadde, nga naffe kennyini twamaze dda okubanga tubawereba ebirwadde. So nze wano wengenda okukugambira, tokyamuukirira olw'okuba olabye ex naddala kadaama ng'ova Saudi n'osanga ex wo ng'anyirira n'ali yoka kutwala, n'ofundikira ng'akuwadde olubuto, n'ofundikira ng'akuwadde endwadde z'obadde tutegekedde, obadde wa planning okubanga oddayo ewa mukamaawo, n'ofundikira ng'oli lubuto. Nze kino kyembanyumiza, mulamu wange yali yakubukana ne brother wange we yadde e Uganda nga emumanyi bakadaama we bateewummuzaako. Omusajja yali yawasadda ne bagenda eyo ne bakola ebyabo bye baakola mu loogi, n'afundikira ng'ali lubuto. Omuwala yali ali supposed okuddayo Saudi ate yaddayo, ate nga n'oli talina wamutwala olw'ensonga yali ayina omukazi. So nno munnange tuwebereremu. Naye ng'eyo tuvuddeyo, tuzze ku bantu abagenda okutambulirako ebikolimo. Ngenda kukugamba kyewussa, wadde mututte ssente za Clarissa, naye ate amaziga ga Clarissa ago gwo munnange temugenda kubanga mugawona. Ne bunaabadde amaziga ago gagenda kubanga gabatambulirako. Ekyokubiri, ssente zino teziriimu mukisa olw'ensonga sizizo. Singa obadde oba ne Clarissa twandibadde tuwulira, naye mubye ssente z'omwana musazeewo okubanga mugenda mutandika obulamu. Mulowooza Katonda anaabawa omukisa? Ngenda kukugamba bye bino ebivubuka by'osanga nga baakubye ku mutwe byabba omuntu ne bimuleka ng'akaaba, naye ne bitandika okubanga bisasulira ebikolimo byabwe nga tebimanyi. Kubanga tosobola kuŋŋamba nti otutte ssente y'omuntu ogibbye, tomanyi bulumi wa gye buvudde. Bajjajjaabe ka banyiige, naye nga lwaki oba obba ssente za munno okutuuka ku eyo extent? Imagine n'osalawo odduke n'akawala ke waakalaba ate nga ngenda bagamba nti ne kano akawala kagenda kuba nga kalekawo kyewussa. Maliza kayinza n'okutuuka eyo ne kafuna akasajja ne bakasobola okuba nga keeyongerayo nga ko just kaali kaagala passage kubanga kakola ki nga kamuta. Naye ng'olesa omuwala akubeereddewo, by the way, oba nkyogere n'atya, naye nga naffe ffennyini abaana ab'obuwala twebeereremu.
Waliwo omuntu gw'osobola okulaba ye n'osensinkirawo n'ogamba nti ono tayina makulu, newankubadde oba oyagala nnyo, naye ate bannange tuzibuka amaaso, laavu ereme kubanga etutuusa wano. Kati essaawa eno tulalisa akasajja akafiiriddwa, ssente azifiiriddwa, ne muganda we kw'otadde bamufiiriddwa. Imagine oleese abavubuka, totegedde nti watya muganda wange ne bamukuba ne bamwabya awantu awabi, kubanga ennaku zino abantu babeera n'ebirwadde byabwe. Dennis Emitiyana ogamba otya, Sara ogamba otya, Nachanzi Shadia ogamba otya, kw'otadde Mrs. Hadija ogamba otya, Mudondo Lydia ogamba otya, Ndiboogeza Lydia ogamba otya, Baby wa Someone ogamba otya mukwano, era nga bakayise Malaika kasangibwa ku Purple Hearts TV. Dukka bunnambiro osobole okuba nga okeerolera mbagala.